yoroshye yamanyi ebadde nsufu nyo abantu basanyufu abantu bali happy bali security guru guru kegamba jana legenda bomanyi mwendi bakiranga nti ankati egenda kubanya weze myaka jaye 3 era batsubira ngabo balanga security bade guru guru stage organized buli kimu sound kyekyo Sichangu nyo comedian kumastering audience yaba na batone mwe mwaji mastering abuko anga musoro kicha musabu ntane we lazinga naba ku musoro kubasali sana same time ya already tuli bakasangu awo bakasoka wate bakaoka da so twa twin experience echo kwa patu chimanyi njuru audience zona zona solo kuzikwasaganya audience yabantu abakulu na bana batone twine nyimba zabwe abatozi bagala mbangwa apasa apasa neta amazi baluwagala abana bola kwanga bana aba amazi bagagala bana aba let's talk about the reunion ya mwenga abamalula family ali mwaya okananga byoma akola ene katumadinga na vibe weli mukola babi siogera kocheja abakosi mpanga mudaule mtango kolagana mwenga twali bigana kudamu kwatagana just ngalo omuntu yali atuloga Jogole ali yamanyi ngatubaga tukwatagane paka mukama yatyambo mulogo nafa mulogo yafa mulogo yafa kwatagana yatuloga yafa uri dekate bwana fete twinza kunyonyola mu kino kyechali wo era bukezi ngola ba yamanyi yakutwale no ndinga muva kuono mutete atumukomya ona manyi eh mwetuli ya mulogo yafa abantu batega kyali chitiani yakube simu na ganti kuja kusinka na tukole yakube simu eh oyo mulogo Yagama nze mfude ne mukwatagale. Tewali yakuba simu. Omulogo yeye. Basi kana ku stage mlanga mweta kamde mchitani. Esi munze yangu bila. Omulogo na ganze mfude ne mukwatagale. Kyecho. Nze bade ne mesa mbi vode mu. Bible eri eto kwanga mwada omutami nga mwina kati muchikola mwe muchikola mwe nwa nga muli wamu. Bible eri eta na uli cheche ali chimulamu nga byo mwakola bibiye. Na waliwo jokes ezimu tanya ne labira nga tusasola zizanya. Atebe na kwata kanono. Atenga chazi tukira kada ten tubanga atabazemu obutabali brandi chokola ndibatu nyumya kutambula mifo byanja ulo era ne comedy agenda kunda ku TV sawa yuna tube sunze nafe eh mugenda kunyumirwa kama namwe abaina media houses ezenja ulo eh twe yunira otekene shows maganti amalula eh ki original Njoba neka tukunonyeza. Ni amalula production ndiye bitu enda tuina bipia. Enkola ampio muziki mpya, enyimbe ndala zijja. Ne comedy mpya. Tuchirize nga. Social media mugende ko abantu bagira bayibala be. Ku YouTube yange je buli. Ah, je babulire, je babuli. Nina amazalibwa ga Yesu twagateddeyo. Amazalibwa ga Yesu. Amazukira, amazukira ga Yesu. Na amazalibwa je gali eyo. Eh. Je akapia. Amazukira ga Yesu ku egali ku YouTube channel ya Moto Mbalanguzi. Ya niyo amala production. Tusubira nti kino mwecho kudingana ababiri. Amola family gajja kudira odda la gena konanga. Ate gaze odda. Ya da odda. We eri bulungi kati eri eri fulu. Eri fulu wete kozo yako za pati. Eh gatwaja. Mesa cha bula mu. Eh mesa ali mja kusubula bita. Subuzi. Ya bita. Ndabisubula. Asubula. Usubuzi. Chicha tubatusubira 2020 tunga tukutewo vibe mpya abana bapya. Ah. Bochimu gaje baba basigale ku TV gabwe abantu basigale nga batulaba bagenda kula ebyali genda kujja tubagambe ki tulwagala kuba bibuzo basigale nga basalenga bagala ankat kubaga singano kolo lugambo buli akapake tubatuleta baba akitegedde ko dda nga bakola ki mukuligayo mu mugalo Efu mukalu kwade kuli lera nga tuchankalanya. Owiro otyangola bakati omujjuzo teri misinde teri ki. Era ebyo twagala mirembe byebensibe ino tambo. Atenga mu mugalawo natukaka wa wachali wango ne mukyalirako nasanga inamu ebizibu. Mangwa mu mugalawo wenyini. Bibanyonyole. Ubaga bire mmerawo. Kale government yalangirira ngira tukabire mmere. Then emmere teyatuka. Yaga emmere yagenda kutuka. Kwaba gamba buli ali mu kikomera tagenda funa mmere atenga zina zimba de kikomera so ne funa abachuba nimba waka sente kanga kinalina nisika zao bachimenye ekikomera ne bachimenya so abavuka bachaba twali ando za weeks 2 okumenye ekikomera ekyo baba akamalo kimaliza government ne langi ya ntoga bakawunga kuwedde ampa kichicha kichicha waliyo missing mu malula family banga lyo mazengo okola weka ba nali missing nyo chali wangona kubona wetu kwenkola naye Ah tuba tuzanya buza kibango kuisa muka mu kisero yafuka wa Luganda si muganda wange mulo si forcing ata forcing agwa byekola byokka simanyo bonzo kitegeera kibanga kibanga gwe bokutuma microphone eno inakwa akwatide kamera ne wabo kwanga omuntu omweka kasa
Nunga bwembera ne guni gatugeze mu field. Ah banange tukole chintu echirichi. Nga kamera yeah. Nayo walinga kachali chikumenya nyo chikulango chimeke. Eh bimenya mu kubanga mambi tetuyinza kukubabi yebimu. Tebinza kuenkana. Omuntu omupyata inza kubanga atwe gurudde naye. Bichukamu. Tukaye kino chijawe ngombe kama nti abantu bawo kanti basogona kudinga na kubabi omuntu bantu nti ayaukana akwata liye byo muna akola bi. Tukaba kudinga. Bantu abantu nga abantu mwe fetu teka we mbere yo mute kisoboka ne kunsi tewali kitasoboka. Baga maloga mensozi. Bakwanga yetu mekizanga akuba mune besi mugambi kati ya onega kali yebyo yanzanyo yanza edi.